memwalonda abawagizi ba Bobi Wine ddala abasinga okubeera ab'amaanyi ennyo mwenna guwulire oli oyagala nnyo Bobi Wine nga walumiddwa eggulo ng'oli ewuli oyagala nnyo Babi nga wakoseddwa nnyo ng'ogwo kujja wero ssennyonyi gw'ofiira wakoseddwa ennyo ku vidiyo yange y'eggulo nze kwetondera ng'oyagala nnyo Waiswa Mufumbiro nze kwetondera ng'oyagala nnyo Saida Madada nze kwetondera ng'oyagala nnyo Shamimo Malende nze kwetondera oyagala nnyo Lewis Davis Lubongoya nze kwetondera buli muntu yenna yawuliddwa eggulo nga nkola video neewulira nga kibi nnyo nawulira bubi nnyo nze kubeera nga nkwetondera. Alright, once for all this time I've been doing things nga munjagala nnyo simply because nyimirira ku mazima. Alright, no era ngenda kuyimirira ku mazima mbagamba nti ngenda kuyimirira ku mazima naye nosooka okufuna pireni okubanga neesazika bulungi nnyo okulaba nga ono gyenjiyisaamu bulungi nnyo okubeera nga neewaguka bwenge nesooka neezizika wamedi zisome bulungi nga nkasuka apology omuntu olina okubeera nga olina woosinzidde awaana ebintu bino mbimanyi. Kati njagala mumpulirize era nga mugenda kumpuliriza bulungi nnyo kwa kati ntewentudde nnywedde mugenda kumpuliriza kifuba temukyayina ze kyemumanja ngenda kuba buli bwe mulina okuwulira ngenda kuba buli bwe mulina okuwulira era nga mujja kubiwulira kifuba ate ng'era mujja kubiwulira nnyo wobeerayo omuntu alowooza ndi nze bwenkwata omwenge n'ennyo akenge nenkola vidiyo mba musiru sibagako musiru era bukyenjogera mba nkitegeeza waliwo babuloga bakutte vidiyo yange wano ne bakwata ne bagisalaasala mu buloga obungobere kubaze sibuwa budde waliwo buloga obungobere obwataddeko mikutu gyabwe ne bugamba nti penga avumye Bobi Wine. Njagala omuntu ajjeyo vidiyo gye nnakoze eggulo nga avuma Bobi Wine personally nja kuva ku mwenge wabeerayo ekintu kyonna kye nnayogedde nkyakijjukira nga nvuma Bobi Wine personally jeyo vidiyo eyo ne ku muti omwataddeko nti penga avumye Bobi Wine njagala vidiyo eyo mugireete ejjewa yashimu ekyokubiri nze okwetondera Shamimo Malende maama nno munnange nabadde jakuyisa obubaka kugamba manyi nalina kwegomba Mfanso kwogera amazima liyo tok talina kwegomba mukawo nakuleeta nenkubekola kuita byunga manyi olisinga obusungu kati buviirawo obusungu ebuviirawe wano wakina talinga okubeera nga sikolagana naawe Shamimo Malende I'm here to confess nakuddawo ku mukutu gwange nojja nenkuweereza ng'osaba obululu kujjukira ebintu byammwe ne simanyi siteera nyanzi mwena ne mbakyaza abantu ne bakwagala naye nze teri kyanze janviri ku mutwe nenyiiga nga kwata musajja n'omukuba ku Facebook because nalina kupizange nganze ng'omusajja liyo talk now nalina kupizange nganze omusajja nojja omusajja simanyi gym instructor ate laba wonyiza n'otwala omusajja kukulayira. You cannot do that kind of stuff nogera nongamba mbos notalowoozaako okunze penge gwakubira simu nongamba kabite mu bantu abantu noonywa obululu nenjiwawo omubiri Shamimo Malende nga manyi gwero ya Bobi Wine mwache kitegeeza just even okubeera nga dating ya Bobi Wine ziroya ze nali mmanyawo nfunyi I knew by then nti nali nfunyi Shamimo Malende zinagwamu amanyidde wateeka omusajja ku Facebook. That is when winagwamu amanyi nange nali musajja nalina enteekateeka zange zinali nkusuubiramu however era notambuza obulamu bwo nogenda mu maaso era nze njagadde kwetondera Shamimo Malende ngamba sikulinako buzibu era njagala olayire ddala oba Kyagulanyi aba agambye nti genda olayire genda oweereza abantu bammwe sikulinako buzibu Jofulutaya simanyi obukozi banyo okoze 6 zibitegede genda mwenna mugenda abantu b'eniyupi obuvubuka mu blog obubeerawo ne bungoberera buli goberera jjajja waabwe waba blog ate ne buddawo buli mu kulikodinga mangu nti buteekeyo bunonya mu few viewership mulinga amaziga abannyamu video kyo nayogedde nti Bobi Wine alinganiza bamulowooza ndi musirire mba nnyo obwegoza simanyi transformer bweyinza okubeera wano ne banvuma ne banjira banzita okunzita obusi my issues zinina ziriwa Shamimo Malende papa stova dali manye funye karuya akasala enviri zinina kati buni ziasazo n'omukazi ayimba simanyi nakupenda nakechapo nodemu yani ono
Asawo ziyasazo mu French card kwa malene naye mwagala ndabo mukazi talina njala ebintu bekali articulate kaloya nage nalimba nyimba ze kubesi yalimba ngenda kufu bino wagira besi yalimba ngenda kubira mu entertainment era nalimba besi yali ajinsubiza Bobi Wine nalimba zao loya Bobi Wine aba marazo kugagga wala nganze mweba kako the girl came from nowhere nagenda tukubako omusajja era omusajja nagenda mtulo byamba de suit ya buluma agenze kule those were my issues this simina ko muzibu bene sanisha mu malende asema amatekera erondera abantu agenda rayile pe nenga abantu ba NUP mbeto ndira banage mo muvuma mwavume kate munziti nze sinafuna kutulo dani mo balonze nze mali mulabya ko ngakola post after post mwavume ne mpulira bubi nnyo ne bala mu kubira simu gamba balance mulike ungambo cyo kwata sebo nze yansube zayo muteka akawa ya mu meter box simanyi nyumba ndo sobola kunja natanda akawa ya meter box nyumba yange yayinde buzi sayira si kwagala nnyo muganda wa NUP mbeto ndira bakoseddwa abantu bagamba munafumye Bobi Wine sinafuma ku Bobi Wine. And I'll never disrespect Bobi Wine or President Wine. Your President Wine. Omusajja gwe siri juice za kugamba nti na musole ye Museveni. Abobonja bafo bemmana mpaka balinzita. Yeah man, true that. Abobonja bafo bemmana mpaka balinzita. Bobi Wine nali mu zezo feed nenga man this and this. This and this. Wala ngambi nande no nyaka Kamubaka nonya yache yingira matako ga nyoke yingirawa Kamubaka yingira matako ga nyoke yingirawa gwe mazi Ejingira matako ya nyoke yingirawa Leta video nga mvuma Bobi Wine DJ unobu bloga bageze busasanya propaganda tepenge cha ezembizi ziri ya zinonya gomo wako ya zisiba ko zindi na mukuli coding era ziteke ku page babo mbano nya follow sibanyi mbabere bo fellowship Mugende mulayire buli muntu agira NUP sibanyi nako buzi Mugende mulayire twe twabalonda. Yesu no chali chigula lujja apologetic. Mugende mulayire. Ngasina genda kwa apology ntufu. Obanga sinda genda kwa apology. Era girwa nti nerijja mu sense ubize. Kanso ko twalo mukisa guno nebaze yo muntu. Nebaza Bobi Wine no. Baibo maina bya muyigira kunze Bobi Wine mundache muyigiddeko ku internet banga limbaddeko Bobi Wine no singa ino loe down negamba abavubuka nti this and this you know call to this and this man nenga na ibambe tene muntu waliwo ebintu ebinda byaddanga mwana NUP mulina amanyi mangi mwana akamanyi ngetukotesanga tuwe mwana mubonjo omuntu akamanyi neguna gugedde kuse manyi agongewo nya mwana ka wachikakoma ono katika sola gafula mu kintu kya amanyi musajja na tumujja amatese dafune kintu kyona nabako kubukulembeze mwana amanyi g'abantu galaba wanungo okutte kukyagulanye mangi nesitegeera waaki kati nekira wano bitu byempulira abantu bagamba nti penye koma kugulawo nze nsobola okudda kugulawo nenze nti okunzita man Sevena kusanga abusajja akulinza wali ku kisawe n'agamba sigo wangamba nti ninge mmana because adami atalewo yakale nyine mmana yakale mmana guyagala sebo banzite nga akakola ngende ku airport bankube beneti matako mpamo obumonde gwoseke wa anta nsobe dangambe mbukamu ba kwingira nyoko matako oyo kolachi nzija kuvuze nganga uneva Bobi Wine mbabulira amazi bati waliwo abangambe wano nta uneva apologize ne just in the video tani sekutani sinenga apologize tulino kwa apologizing ekintu kintu kimalo kiteke ku ntiko lwensonga abantu bonna balina okumanya ekigenda maaso mu ggwanga naddala mu politics business oba nedda abana bafaba Museveni agenda kukola wote yabatta alina wenteekateeka z'okutuwa ku ssente begane bakutta bakusasula oba mukisa bado ina mukisa tebakusasula alinze mbuuza abana bafaba bano Museveni olina nteekateeka ky'okubeera ng'ogenda kubazza Bobi Wine ayimbye akateego naye akateego kambaddemu Bobi Wine nono omuntu akaprojekiti kino tandika okukula boozi naye nga takulowoozezaako naye mwana munzalisa abakulu ba NRM nga mujja mu inbox zaffe mmwe
Chikwangu gamba omuntu likola boti. Not the bali no silikanga muntu ako. Chikwangu okubeera awo mene box nolaba omuntu ngumugamba mukola boti. Wata munsana fensana kutwazigema. Enzina kutemwazigema mulimba. Kweziliza ndimeka tezinzi. Ezo mwage manzige. Ezo mwage manzige temugema nga fonsana funzemane. Sana fusi no nazira bakuba ko sijira zezimu zezeni yupi. Zasala busazi dilo kwita na cyabagamba. Kwenza kungamba kumatandi penge ngusokole nsana fungeme. Ngosigema di. Enzana futezango zenga kwesebo leli usikabala. Let me apologize. Ate nakoze ki? Benga mwena amagala y'abavuzi ba NUP. Olanga membo genda ku apologizing and religious. Bali bo abasoma ino bali semana nawe. I cannot disrespect body wa info. Ya dina akatengo koyo. Saja afididwe ebikwano. Abali mukomera sijja kubala atira mu politics so y'abantu bamutwala serious. Comedy abeera ne aba yayise. Musebo, you know how you apologize. Kubalala. Sidi musiru nange. Tonsuza bubi. Ana banko ze mu da Photoshop. Musimanyi nkoma usimanyi kuchugurawo. So baganda bange bagamba nti netondera nnyo buli mutwa NUP yakoseddwa. Ne bebe kule kitiriwa kinakuwadde gulunga ngamba nti ndo wansindika okupega. Tontuzindika okupegera tulina kyo wali onkoledde yadde. Dekera okuddawo kubefuula